okusoma kuku nokuzeemu naye gwe muzadde munnango badde okimanyi nti waliyo ebintu ng'essomero terigenda bisomesa mwana wo kuleetedde ebintu bitaano ebyetaagisa okubeera ng'osomesa omwana wo ekisooka okwebuusabuusa omwana wo gy'akoma okwebuusabuusa n'abeera nga teyekkiririza mu teri musomesa oba teriyo ssomero ligenda kukwata mwana wo limusomese oba limubuulire nti mundaayo olina okubeera nga wekkiririzaamu so gwe munnange muzadde munnange ky'olina okumanya gw'olina okukwata omwana wo omugambe nti nno munnange okutya n'okwebuusabuusa biri mu bwongo bwo era w'obyeggyamu ogenda kutuuka ku biyungi enkumu ebiri mu nsi so munnange gwe muzadde munnange oba olinda essomero lisomesa omwana wo nti okwebuusabuusa kibi akookagudde ekintu kyennyinza okugamba ekyokubiri we kulowooza omwana wuwo bw'otamwesomeseza n'omuyigiriza okulowooza n'omubuulira nti munnange mu nsi sooka ng'olowooze nga tolinako kyewaakoze oba sooka ofumiitirize teriiyo ssomero ligenda kutuuza mwana wo limugambe nti munnange lowooza bw'oti oba lowooza bw'oti abula ffe tujja kugamba nga kintu kimu omwana wo talowooza gwe olina obuvunaanyizibwa bwe okugamba omwana nti munnange balowooza we bati basooka kukola we bati n'oyiiye ekiddako ekyokusatu kwe kubeera ng'oyigiriza omwana okwogera ne banne oba okwogeraganya ne banne baatuulamu mikwano gye bawangala nabo abantu abakulu buli woobeera n'omwana n'otamuyigiriza we bwogera oba weyogeraganya n'abalala omwana wo asanga obuzibu bw'amaanyi nnyo kyova olaba nga abantu abamu oba abaana abamu beesonyira ddala abaana b'abalala ne babagobera wala oba okitegeera ky'olina okukola kkakasa nti omwana wo omuyigirizza we banyumya n'abalala we bateesa n'abalala webawakana we bateesa we baluŋŋamya so obuvunaanyizibwa bw'okuyigiriza omwana bwe bwogeraganya kiyite communication skill ekirala kwe kuyigiriza omwana okwebuuza ask question okubuuza omwana buli waabeerawo nga tasobola kubuuza tasobola kwebuuza tasobola kwebuuliza anyigirizibwa era tagenda kubeera ng'afuna emirembe mu banne n'awantu gy'awangalira kubanga asobola okunyigirizibwa nga tasobola kubuuza lwaki onyigiriza asobola okubeera nga agenda kyayagala nga tasobola kisa so buvunaanyizibwa bwe omuzadde okuyigiriza omwana okuwanika omukono n'abuuza oba n'asaba ekyo kyakola ki kyayagala tusembezzaayo kwe kuyigiriza abaana nti okuyigira mu nsobi zo oba learning from your mistakes si musango obuzibu si kuzza musango the problem is not making mistakes the problem is not learning from mistakes omusajja we baakyogera obuzibu si kuyiga oba butakola nsobi obuzibu butayigira mu nsobi abaana baffe bw'otabakwate nitubayigiriza nti okukola ensobi si musango tebagenda kubaako birala byebyavumbula bye bayiga bye bamanya so omuzadde munnaye nkuwadde ebintu bitaano yoni okubankinga shuwa nti omwana wo abimanyi then tusembezzaayo okuzanya oba having fun with learning abaana tubagazisa okusoma ekituufu kiri nti twagala abaana basome naye wali wetuddekawo n'ogamba abaana oyinza otya obagazisa okusoma omwana gw'olina okutula wansi kubanga nze mu kiraasi omusomesa ne wenaagamba omwana wo nti somasoma ne mukaka nga tayagala kirina ekyagenda kusoma but gwe woobeereyo omuzadde n'okwata omwana n'omubuusa n'omugamba nti munanga okusoma bakwagala bwagazi okusoma si kyekintu ekibyawo nti buli omu akyagala nayeewo oddira omwana n'omwagazisa okusoma nga atya mwana mulagiri omugambe nti baako mu physical exercise baako mu PE baako mu drama beerako mu bintu by'essomero engage with perfect your body beerako mu debate kireetera omwana okubeera nga waakiri essomero alyagala olw'ebintu ebibeerayo tulwayagalangako amasomero olw'ebintu ebibeerayo so muzadde munnange sharinga vidiyo eno ogiwe buli muzadde abaana wuliriza vidiyo eno ebintu bitaano ebyo buntu mukaaga weetaaga obitegeere teriyo essomero ligenda bikusomesa ffe kusomero tetubisomesa bwe omuzadde gw'olina obisomesa omwana n'obimunyikiza mu mutwe n'omweyagirira nti munnange bino ebintu nze mbikugambye yagala essomero yagala kino bw'oti mu bwongo bwenkuwadde byebyange nze nkusiibudde.